abantu akoma kanyumiro kaffe ak'omutanda ne twogera ku nteekateeka ze, ku ntembotembo ze, ne twogera ku myali n'emyaliriro na butya we tumukola ne tumutereeza okubanga tutuuka mu ntereevu ezo mwatambulira. Olwaleero tugenda kwawukana mu kko katono naye ate nga tugenda kwekuusa ku kitundu eky'abakabaka abasatu. Omutanda oyo ayimiridde mu kitundu eky'obutonzi kubanga yawanga jjajjaffe Muwanga, yawanga jjajjaffe Mwanje, yawanga jjajjaffe Namirembe, ate ye yeewanga n'afuuka Nabyewanga oba n'afuuka Nakyefuula okubanga atuwa ebirabo bye n'ebitone bye. Ebirabo bye n'ebitone bye byebiriwa. Olwaleero nzize kwogera ku birabo bye n'ebitone bye ebyo byatuwa. Ekitone ekisooka ky'ekyomuliro. Ekitone eky'omuliro oba obuyinza obw'omuliro mu baasoma abamanyi okukansira bwino mu lulimi olunyaanyumbe tugiyita element of the fire, ekitundu eky'omuliro. Obuyinza bw'ekitundu eky'omuliro sijja kusookera kutunuulira guno ogwaffe gwe tukoleeza ku nku oba ku bisiki. Njogera ekitone eky'omuliro ogw'enjuba. Enjuba ye sseddamula eyatuulamu emyoyo gyonna gyonna egigaba obulamu, kubanga kyonna ekinaavaamu obulamu ne kinnyogoga kitegeeza kiba tekikyalina kitone kya muliro. Enjuba eyo ye nnakazadde w'okubanga emerusa ebimera, ye nnakazadde w'okuba ng'ekyusa amazzi okubanga gafuuka omukka, ye nnakazadde w'okuba nga ekola ebitundu 9/10 ebifuga obulamu n'ebitali biramu ku lubaale lw'ensi eno okubanga tusobola okubiraba, okubanga tusobola okubiwulira, okubanga ate esobola okuddamu n'ewaga amaanyi g'obutoffaali n'amaanyi g'emyoyo egyo egitutuulako ne giramula. Nti omwoyo guba mukulu okwekuusa ku mubiri, omubiri guba muto naye omwoyo guba mukulu tigubbulukukira mu mubiri mu biro ebyo. Tenjuba eteekawo omwenkanonkano wakati w'ekitone eky'amazzi n'ekitone eky'omukka oba tuliyite ebbanga, okubanga ggwe okyasobola okussa, okubanga ggwe okyasobola okulya ekyo kyonna ekimerusa okuva mu ttaka, okuba gwe okyasobola okuba ng'owulira ekiva ebule n'ebweya, okubanga gwe okyasobola okutuuyana n'ofuluma obubi oba obukyafu, okubanga gwe osobola okufulumya amaziga nga bw'olaba omuliro bwe bagulinaanya omuzigo ne gugusaanuula, nga bw'olaba omuliro bwe bagonaanya balaafu n'asaanuuka n'enjuba g'emaanyi gaayo. Era omutanda y'omu ku myoyo esatu egifuga ekitundu ekyo. Tibulwe tumusobya oba ne tukola ekkobaana ekyamu waleetawo okukyankalana kw'ekitone ekyo. Ekitone ekyokubiri ky'ekitone eky'ettaka. Ffenna we tuba tumize omusu oba omukka omuvannyuma, ffenna tuterekebwa mu bwakitaka kya nnawansi. Naye nga n'ebyawandiikibwa ebyakalattanyizibwa ab'enkuluze oba abo abakalattanyi ab'ebyama abatuula mu masengere bakkaanya era ne bategeera mu luvannyuma lw'okusoma ne babanguka nti ettaka ye nnakazadde wa byonna, era kye kimu ku bitone ebikyasinga nti obutabeerawo bw'ekitone ekyo eky'ettaka ng'abalangira abasatu Kiwanuka, Musoke ne Mukasa we tubaddako mu buufu buli nga tuboogerako ng'abalongo Katookizza ne Waswa, nti singa tebaatuwa bitone eyo y'enteeko ey'ensi ffe singa tetuliiwo. Tugenda ne tugamba nti kitange ggwe mubumbi, mange ggwe mukka, Kizza ggwe muzaawula. Nti singa teryali ttaka na mazzi tewaali bumbiddwa,
bw'okebera omubiri gw'ekyo kyonna kyonna ekissa ekirya emmere oba ekikomba ku birungo by'emirandira mu nsi eya bukkiro mwe tuli oba mu nsi etakyali ya muwawa mwe tuwangaalira nti ffe tunuuna ku mirandira era buli amaanyi bwe gakendeera mu mulandira gw'ettaka oba ettaka buli erikendeera ebirungo kitegeeza nti ekitone eky'enjuba oba eky'omuliro kitaddewo obutakkaanya okireeta obutenkanankana mu ebyo bye tuba tulabako nti olwaleero osimba ensigo n'emeruka enkya omuti ne gumeruka enkya n'osimba ekiwogo oba ekimmonde oba ekikoola mu ttaka ne kimeruka mwe muva eddagala eritujjanjaba nga n'emmere eddagala mwe muva amazzi agatuwa ebirungo okunyweza emibiri gyaffe mu bwamwoyo n'obwomubiri ntera nnyo okubuuza abazzukulu ogenda n'onaaba bulungi n'omunaabuulako abangi gye tuyita sabbuuni ne weesiimula bungi n'omukaliza abamu ke muyita akawero oba ttawulo naye weebuuze gwe abaanaabye amazzi agatukula n'omunaabuulako ne gukujjako ekko lwaki omunaabuulako ogwo guddugala oba omukaliza ntuuyo guddugala ate ng'onaabye ekyo kikulaga nti tuli ebitundu 9/10 ttaka ebitundu 9/3 mazzi nti tutudde mu kitundu eky'obubumbe ne tutuula mu kitundu eky'obuwunde ne tutuula mu kitundu eky'obutonzi nti bwe butufuga nti bwe tudde ku kitone eky'omukka oba omuyaga tulimu omuyaga gwe tussa nga gwa bulabe gye tuli naye ate nga guyina ekitundu ku nkulaakulana oba enkula y'ekyo ekirya emmere emiti tegifumba naye mu butonzi bw'obuwangiro bwagyo gikozesa emirandira ne ginyuunyunta ebirungo ebyo ebigwanidde ate ffe kwe tujja ne tugufumba ne tugulya oba ne tugukuya ne tugunywa okusinziira ku butonde bw'ekyo n'ekigendererwa kyaffe nti buli wewabaawo obutakwatagana ekkobaane ly'omutanda atudde mu kiddugavu buli bwe lifa n'ekkobaane ly'ekitangaala likyankalana tutandika okufuna emize egitali gye gimu tutandika okufuna enkyukakyuka y'amagera g'obudde okuba nga gakyankalana okutuuka n'olaba nga ennono n'obuwangwa bijja byonooneka naye kiki ekyonoona ebyo bye bitone ebyo byenjogerako nti ekitone ekimu ekiba kikujjiddwako kitegeeza tosobola kuwangaala yensonga lwaki mu kutandika akanyomero kano nkatandisa ennyumba nti ennyanja eyina agifuga emigga giyina agifuga ensozi ziyina azifuga enzizi ziyina azifuga n'entobazi ziyina bannannyinizo abazifuga nga bonna bonna batuula mu wankaaki bwa kasolya akalase mu butonzi bwago nga beeteekako ekkobaane ly'omwezi nti muli mboneka ya mwezi wabaawo enkyukakyuka mu ntambiro ey'emyoyo naye nga baani abagifuga be bannaalongo abatudde mu kitundu ekya nakato mu kitundu ekyakizza mu kitundu ekyababirye kubanga omwezi singa tegwaliwo n'enjuba singa obulamu bw'ensi eno bujjudde emitawaana awo ne tujja nga twetooloola nga tunoonyereza obuyinza n'amaanyi agatudde mu bw'omutanda gwe tujja tukyusa mu butonde bwe nga tumuteeka mu buwunde obw'obuwangiro obwo obutambulira mu nnono zaffe n'obulombolombo
netumuzza mu bwamusoke mwatunyweramu oba mwatunywerera, netumuzza mu bwakiwanuka watuwanulira oba wasiza, netumuzza mu bwekizikiza ate netumuzza mu bwamukasa wakakasiza ensonga ze okubanga alamula amawanga obebika ekkumi n'ebibiri, nga saawuddeemu Muyindi, nga saawuddeemu Musoga, nga saawuddeemu Muganda, nga saawuddeemu Munyoro, kubanga ekyo kiba kigambo bugambo. Naye jjukira waliwo kye tuyita entabiro y'ekyo obuyinza n'entabiro bw'ensi eno n'amaanyi gaayo gafugibwa ebitone ebyo ebitaano, naye ng'ani kabaka waabyo ye kitundu eky'Omutanda. Ndiyawa abasange bonna amaanyi n'obuyinza okubanga basobola okutukolera ebyo bye tuba tubasabye. Era obwesseggula erigamba bwatuula mu bitone ebyo bonna abo ne basigaza entabiro y'obuyinza bwabwe n'amaanyi okubanga balamula ensi eno n'okubanga bagifuga. Omutanda buli bwasoba kitegeeza ne Kiwanuka ajja kusoba, ne Kawumpuli ajja kusoba, ne Muwanga ajja kusoba, ne Bamweyana ajja kulaluka, ne Kawagga ajja kusoba. Lwaki? Nti amaanyi g'omwoyo ogwo mwe gaba gayina okutuulira galamule mu butuufu bwago, kye twaliise realm of balance of power or realm of balance of magnetism energy eba eyonoonese. Yensikansi yensi, yensikansi y'omwoyo ate bwe bwenkane obwaminzaani ey'obulamu n'okufa. Ndowooza tutegedde lwaki Omutanda wankizo nnyo mu kukola ebitundu bye oba okukola entabaalo ze. Ekyo tukiteekawo tutya? Nga tutaddewo okumanya n'okutegeera ne tutuuza ebitundu ebituufu mu maanyi gaabyo amatuufu, mu kadde akatuufu ate mu magera amatuufu. Si buli kadde titukoleramu ensonga z'abasajja abo. Wabaawo akaseera akatukugirira okukola ensonga ezo. Bangi muzze mukola ensonga nga mukola za musaayi, naye ate kive ti buli w'omuyiwamu omusaayi kireeta obuzibu mu nsi eno. Kumwe mwenna ani anywa omusaayi ng'amazzi? Kumwe mwenna ani anywa omusaayi ng'emmere? Ng'oggyeeko empologoma, ng'oggyeeko engo n'ebyo ebitugisa enjala, kubanga bwe buwangiro bwabyo. Naye oyo gwe yawa obuyinza n'amaanyi nti amutendereze nga amusinzenga, n'akufuula ekintuntu, n'akufuula akantu mwe yamalira, n'akufuula omuntu ate n'akuwa obwasseddamula obulamula ensi eno. Naye jjukira wabaawo amaanyi agakufuga. Kale abankuumira oyo Namugereka Kawa Migero Dunda atakuumira mpeera abakuume. Nga mmaliriza ensonga yange, baana bannyabo, baana bassebo, akaseera akamaziga katuuse. Bino soogera kutiisa, soogera kukaaba, naye ndi mulanzi. Mulijjukira ebigambo bino, bwe ndiba wendi mulinneebaza, bwe ndiba siriiwo muli kigamba abaana baffe n'ensi nti omusajja yayogera. Naye kasita mukwata ku ppeesa ly'obulongo bwa Buganda, ne mukwata ku ppeesa ly'obulongo bwa Bunyoro ne Busoga, ensi egenda kukyankala. Na yonna munoonyezza amaanyi, munoonyezza obuyinza, naye mwalizza ebigere mwenda ne musooka mujjawo obwa sibingi bwa bintu, ne mukola ekigwanidde okukolebwa.